kitalo kitalo nye cha DJ Emma. DJ Emma ebanga lyonna nzirye manyi dera abadde ku CBS is always happy. DJ afayo ne gwota subira obuza nti oba DJ Emma anyiga ddi. Kitalo kitalo y'omuntu abadde afayo ku muntu yenene na gw'oba osanzeeko ebigambo bingi nnyo byensobola okwogera ku DJ Emma nga bw'abadde ayagaliza naye ku bibye naye mu momenti eno gye tulimu mukama amuwe ekimula eky'emirembe. DJ Emma abadde muntu mwangu nnyo buli omu ayinza okugamba nti omufute bamwogera ku kibi naye nze nsi bwendi nze bwemba ekikyamu kyaliwo era nsobola okugamba nti kino kyaliwo ekiti ne DJ Emma abadde musajja mukakamu nnyo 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 ow'abantu nga tolina kyoyinza kubeera onoga nti DJ Emma yankoze kino kuba yimbadde abadde mukwano gwange nyumirwa nnyo music we naddala music eyo omukadde nga ngenda wagenda okukolera nembeera kuko naye nenyumirwa music kyensuubira nti kibi nnyo ekyamugana kukoyo DJ Emma mungu kusaba musaasire. DJ Emma sikubeerako bubeezi naye naye nkozeeko naye waliwo programu gye tubadde tukolako naye ku CBS ku 89.2 programu eyo nga bagiyita Evening Cruise. Nagikolako naye ebbanga eryawe lyaddala emyaka egisukka mu 4-5 nga tukola naye. DJ Emma mu ku muntu abadde alina ebitone ebingi by'otoyinza kubuusa maaso naddala mulimu guno ogwaffe ba DJ kye babadde batasuubira na kumanya DJ Emma abadde muntu mwangu nga mukaka mu mwangu nnyo ng'omuntu akolaganika naye bubuze mwangu ng'omuntu ng'osobola okukolagana naye mu ngeri yonna yonna gy'oba okoze gy'oba oyagadde. DJ Emma abadde awa omulimu gwe ekitiibwa. Ekyokubiri DJ Emma abadde mukozi omuntu omukozi ateganya ye ng'akola kubanga ejjukira omulimu gwa DJ abadde alina w'akola ku mande olwokubiri olwokusatu olwokuicyo gimalako ate ng'akola kiro kyokka ate ng'emisana tubeera naye eno ku rediyo naye ng'era n'ogweri akoze akukoze so abadde musajja mukozi. Okay, tusasira nnyo bakozi banno. Actually Tony Luli atugamba ku Monday omukulu akomawo mukakkane tukusasidde nko nnyo muganda waffe embeera bwetyo bwetambula tetujja kubate nga tugenda wala wabula nkujjukiza batakamu ensimbi nga wenna.